nya omwezi ogwo kutano okumwena akaga mukaga watujukira naku olwo zaseja kabaka yasima nche naku olwo tulujukirenga mu ngeri eyokusaba mu ngeri oyokwekwasa Katonda nga tumusaba obwakabaka bwaffe buleme okuddamu okufuna ensasagge bw'etyo ekyo kimu ate era nga tumwebaza nti wakati mu nsasagge atujjukidde nga obwakabaka ne bugenda mu maaso era ne wetwogerera kati Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Nolwekyo tujja kubanga olunaku tulujjukira olwabiri mu ennya nga tujjukira mu ngeri ey'okusaba. Ssaabasajja Kabaka yasiimye nti olunaku luno olwabiri mu ennya omwezi ogwokutaano omwaka guno okusaba kuno kubeere olusozi ekibuli era nga tulina ejjajjaffe omulangira Dr. Kasimu Nakibinge jjajja wa Buganda era jjajja wa Busiraamu kitujja okuba nga tusaba nga twebaza Katonda otukwasizako otuuka olwaleero ate n'okumuwanjagira nti ebikolwa eby'effujjo ng'ebyo ebikolebwa ku bwakabaka bwa Buganda bireke kuddamu kubeera wano mu bwakabaka. Nolwekyo nkubiriza abantu baffe fenna ejjuma tugisaalire ekibuli n'abataasaala ekibuli mujje twetabe mu kusabira eggwanga lyaffe lino Buganda. Enkya lwe gijja okuwera emyaka 50 mwesa.